Yes, muza wa Salt FM nyongera kula msako nate nenkula msako nenkubuza nti wazotya sebo wazotya nyabo olwaliro enaku z'omwezi nya omwezi gwa 8 mwaka gwa 2022 nate tukomyewo kutuna ensonga ez'enjawulo program omunyo ku macha akulwa munange Apollo Tusime ate atali wa kadde kano atujja mwegattako gye bujjako eyo ali mu ggwanga erya Kenya nga bwe tukubulidde enteekateeka eza Kenya akaluka bwe kengedde babuzayo olwencha n'olw'omukaaga campaign ate ku lwokubiri bagenda kubeera balonda omukulembeze w'eggwanga erya Kenya owokutaano byoteekeddwa okubeera ng'omanya tujja bituukako mpolampola atujja mwegattako eyo twongere okumanyira ddala enteekateeka eryetya nze Muhammad Wamala program amunyo ku macha tuba tutunulira ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ebyobufuzi bingi ebitambula akadde kano update ku update tujja batubikuwa ndina omugenyi ombaka wa Nakaseke Central munafe Allen Mayanja Sebunya honorable nkulamusiza era mbadde nsaba osokola museku balabi aba Salt TV tugenda kwogera ebintu bingi naye olwaliro tujja kuba tukutuuka osokola museku balabi ba Salt TV tulabe tugenda okubeera nga tutambula ate enkya ya leero neyaza nnyo ssebo mwami Wamala lwakakisa kaneno kompadde basebo ne banyabo abalabi ba Salt TV nze Alani Mayanja Sebunya nga naliko omukubiza w'ekikola vubuka mu Bwakabaka bwa Buganda buno naye ng'olwaleero abantu ab'essiimi abantu b'ekikamulo Kiwoko Kito Butalangu Wakyato oge magomba agakola Nakaseke Central nga bankwasa obuvunaanyizibwa si biti wabula obuvunaanyizibwa okutuusa eddoboozi lyabwe ensonga zaabwe oba oli onookola bwe tugatta ettafaali ku ggwanga lyaffe erya Uganda nga tuyita mu paalamenti oba oli n'obukiiko n'enteekateeka endala nsaasira nnyo baganda bange ab'Embaale Soroti eyo yonna Sironko olwa enjega eyabatuukako era twafiirwamu nange nafiirwamu mukwano gwange Mutebi Ronald twamukazaako lyaloni twakola naye ku Eva Best Tours and Travel kumala ddala emyaka 5 nga yatusasula ya accountant waffe naye nga yaziikiddwa ebuyikwawo so tusaasira nnyo baganda baffe ate nenjozayoza nabo abafunye ebirungi twebaza Katonda okubeera mukyali balamu era nzikiriza ssebo njozeeyoze Ssaabasajja Kabaka yaweza emyaka 29 ng'ali ku ntebe y'abajjajjaabe alamula obwakabaka bwa Buganda buno ate n'atuwa n'obubaka obulungi nti bannayuganda tulime emwanyi weewaawo nga waliwo okusomoozebwa kwe tuyitamu. Honorable nsinga kumanya nnyo twatambulanga nnyo ng'okyali mu Buganda ng'okyali mubaka mu lukiiko lwa Buganda bingi bye wakolera abantu ddala eyo waliwo otema emikwezesa empolampola ng'olina kyoluka finally n'okituukako watambulira mu mikululo gy'abantu abatuufu oba oli akutuuka ku bukulembeze bw'oliko kati nti oli mubaka ow'abantu ab'e Nakaseke Central njala tutandire ku nsonga oba oli awo kyotandikiddeko ekyabannaffe ab'e abannaffe ab'Embaale twalengedde Minisita Hilary Onek Minisita avunaanyizibwa ku bigwa bitalaze disaster preparedness nga alambika eggwanga ku kyabaddewo Embaale bantu 29 nga twabaluuzinze ate nga tetumanyi kubanga embeera y'obudde yakyuka era nga tusobera wrath eyinza okweyongera gwe simanyi opinion yo eri etya ku disaster management mu ggwanga erya Uganda tulina obusobozi oba tusatira busattizi buli lwekigwawo kyekyandikoleddwa mu nteekateeka eyo ekituufu mukulu Wamala eggwanga lino lirimu abantu abatalina mutima gwansi oba abatalina kuteekerateekera biseera bya mu maaso tulinda kaguddewo ne tuwaayo ssente ne tutwala emmere Kalamojja naye nga tewaliwo nteekateeka ngundivu kati olwaleero abantu b'Embaale bw'otuukawo wonna wagudde enjega in fact eyo constituency municipality in fact eyitibwa Mbale industrial area etwalibwa Masaba Karim omubaka munange in fact yawana statement na byonna bw'otuukawo olaba nti amakolero gali mu ntobazi gali wansi mu biko olw'okuba nti waliyo ensozi abantu abali awo abantu bangi so nga waliwo enteekateeka y'emabega abantu abo bonna basengulwe bazimbirwe amayumba okuva mu bitundu kuba kati ezo zonna ensozi eziriyo zonna zaatise zirimu enjatika
nti olaba nti eggwanga lyaffe era in fact gundi bwe yajja prime minister Nabbanja yagamba kakati nga cabinet twatudde oluvanyuma lwa kino okugwawo ne tutunulira ku short term interventions nenga tubabuuza kakati long term interventions zo ziryogerwako ddi edda suggestions ezakolebwa mu parliament ey'ekumi nti abantu bano bazimbirwa amayumba ndowooza bali mukenda n'okusoba abantu abo balina okuzimbirwa amayumba naye panawo bakazimbako amayumba 10 gokka sincerely speaking ebbanga lyonna bakazimbika abantu 10 kyokka otunuulira wane mu Lubigi wano otuli wala erimbaale olwaleero naye mu Lubigi wano bw'otuukawo waliwo bridge nti maaso kyonna kisobola okubaawo bridge nga oba olutindo bwe lwayabisa embaale kuba kyetebe amawulire ge twafunye nti emmotoka za obudde bw'ekiro bwe lwayabika buli motoka eyajja yagwangayo bugwi era n'eyaba Roni super custom okuba super custom omukwano gwange Roni yabagole zeegoberanga bugobe naye buli eyajjanga ng'egwayo kuba olutindo nga lwavuddewo katolweyo bwe ndaba olutindo luli mu Lubigi mu maaso eyo baffe olweba tetukyaliwo byebyo biribeerawo naye nga bikoleddwa ffe olwaleero abaliwo abatali willing kulaba nga tusimba ebibira tukubiriza abantu olwaleero Mabira asaanyewo ntunulira maama Mabira tukyayita na maama Mabira minisita mulamba bitwisaanya naye ng'ebibira bisaanyewo naye ng'ababisaanyawo ate be bali mu kintu be bali mu gavumenti naye ffe bwe tuvaayo okubyogerako kyabo bassebunya beenoonyeza byabwe tebagala nkulaakulana kubanga mulemesa okuteekawo sugar factory mulemesa okuteekawo factory kati waliwo ewaffe wali eri ekkomamboga awo ngo sole ngo ogenda okutuuka eri Kawempe Matugaawo wonna ogenda okulaba gundi ziri makubo factories Kawanda awo era n'amazzi kati enkuba bw'etonnya emmotoka ziyita mu mazzi kati mu maaso eyo bye bigenda okubeerawo mu ggwanga lyaffe naye nga kyonna kivudde ti bannaffe abali mu kintu bannaffe abanene bannaffe abakuumibwa emmundu abalina buli kimu abalina ensimbi ate be basaanyizaawo ebibira be bazimba mu ntobazi be bakozesa eryanyi naye ffe tusigala tubyogera nti gavumenti olina obuvunaanyizibwa oba executive okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe era omulimu ogwo bwe gukulema oba osaana kudda bbali kugibwamu bwesigwa kubanga omulimu ogwo guba gukulemye kowa responsibility ya gavumenti kuuma bannayuganda na bintu byabwe Honorable okanya n'okwogera kwa president bwe yasembayo yagamba nti ekireetedde climate change oba embeera y'obudde okubanga ekyuse yakiteeka ku bintu nga bibiri yagamba greed omululu ogw'abazungu naye kiragera ku bazungu ekyo oyinza kirifalinga ku twalingira heat wave ebadde egenda maaso ebulaaya ye ng'agamba nti omululu n'okwagala quick money okufuna amangu kividdeko enteekateeka naye kino tekyabadde bulaaya oba tekyabadde wa naye nga bwetunga kampani eno eya Sino eyaweebwa okuba nti ezimba mu industrial park gye balemanyi nti obaonayo nayo lwali lutubazi lwennyini simanyi bw'oyinza kukola reference yo ku n'opinion y'okwogera kwa president ne statement eyo yes era yava n'agamba kakati tugenda kugoba abantu bonna abali mu ntobazi fakiti omanyi kye baakola bagenda kulumba abantu abo abalimi omuceere mu ntobazi era fakiti erinakaseke eyo ngenda okulaba bwe natuukayo ng'oyise eri ebujuubi okonectinge wali oyise ekiruuli waliwo abavubuka abeeyiya bambi abalimu omuceere mu lutobazi awo ng'ogenda okulinnyalinnya akasozi otuuka eri mu kitone ne Lusanja nga batandise okugobebwamu mu disitulikiti endala tuwulira basaawa omuceere naye omuceere gulimu awo omuceere gulimu ku lukalu of course omuceere sobola okugulima mu mazzi naye pulezidenti oba Mwai Museveni yanditunuulidde abantu abo abazimbye amayumba mu ntobazi abazimbye ezi shopping mall tunuulira mu kibuga Kampala ekibuga Kampala kiri mu mazzi
kiri mu ntobazi era enkuba bw'etonnya tosobola kusala mu kibuga Kampala naye babalaba era babatunuulira kati kubuva n'oyogera mu mbeera efaanana bw'etyo oba okudaalira oli omunaku bambi ali mu kulima omuceere gw'otwala emisinde naye nga zi shopping mall za arcade biri factories kati tutunule enammanve tuke enammanve olabe bannange Industrial Park eryawo bino byebigenda okubeera omuzeero olw'okuba nti ettaka bano abasajja ba investor bebajja mu M7 batiitiibya ettaka babawa ku layisi oba ery'obwereere eriri mu ntobazi lye babawa naye bino byonna obutonde toyina ngeri gy'oyinza kubuziyiza mu mbeera ng'essaawa yaabwe etuuse era abantu factory ezikolebwa mu ntobazi buli kaki kyena gwe tukola akaseera kajja kutujjuutuka naye nga munnansi ali eyo embaale olwaleero abantu abafudde babasuubiza simanyi okuba miliyoni 5 twaziise loni ebuyikwe naye miliyoni 5 tezatuuse tebabasuubiza minisita zeyayogedde tezatuuse tetugamba nti kati abantu baffe basasulwe naye kyetulowooza nti wabeewo enteekateeka ennuŋŋamu abantu bano basengulwe ebibirwa bireme okutemebwa amateeka gateekebwe mu nkola ogenda olaba amanda embaawo zitemebwa naye nga zitemebwa basajja abalina ssente era abali mu kintu Honorable obamwe muliko obuzibu bwe tutunulira Ministry ya Disaster Preparedness ya Engineer Hilary Onek mwamutaba vote yabwe yenkana wa tutunulira lead of government business nga office saba minister erimu abantu abakunava abenjawulo nga inane ministry eno gye twogerako eya disaster ministries zinje zirimu OPM tuna Karamoja affairs tunulira Bunyoro affairs tunulira general duties naye eno docket yenyine evunanyizibwa ku nsonga ya disaster refugees mwamuta wa vote mala mwe mubatima wokulika nti tusatira busatizi buli kaddi mumutekeddwa okubanga mugiyambako ekituufu mwami wamala nze kankubulire obuli bw'enguzi bwe businze okwonoona ebitongole bya mwami Museveni byonna era neewuunyiza leero ku order paper ndabyeko ekiteeso ekiri motion kitugenda siima mwami Museveni olwa State of the Nation Address gye yakola gye buvuddeko nti nno byayogera byali birungi nnyo era gaali mata naye nga ombuuziza ekibuuzo nti minisitule eno temugiwa vote temugiwa nsimbi ekyamazima kankubulire ensimbi nnyingi nnyo era yensonga lwaki ne baminisita abali omutandika okulaba nga beerumaluma kuba akasa omuyingirira alaba nga oli mu kuyingirira luwombo lwe kati bannaffe bangi bali mu ministries zo bazifuula mpombo bazifuula mwe babbira ssente ensimbi ezandibadde zikola ensonga ey'essimba ne bateekerateekera abantu ogenda okusanga ng'ensimbi zonna bazikuba ku mumwa kati teebereza emmere yabadde gende Karamoja yasangiddwa oba mu disitulikiti yaawo babiraze nga emmere yabadde erina okugenda Karamoja ate bagisanze walala ng'oli ali mu kugitunda naye nga ababikola ebyo embezzlement of funds zikolebwa bakungu bennyini 135 billion zemwayise okuyamba Karamoja ezo sente si ntono naye bw'oba okitunuulidde kiva mu bantu abali mu ministry zino abatali willing era abatali patriotic ku lw'eggwanga obutalumirira oli n'alowooza nti eggwanga ligenda koma ku ye alyamu bibye adduke ensimbi nnyingi nnyo ziteekebwamu naye ogenda owulira zino zabbiddwa mwami Museveni omugaba bannange jijja kugambye tuleete lifestyle auditing approach eri bano ababbasenaga jiji genda mpola abantu bagendeko siro kase ensimbi bazimba wano arcade ne bazimba shopping mall sincerely speaking naye bino byonna bikosa muntu oyo ali wansi asookerwako bino byonna we bikolebwa bannaffe bano bayirale baani ba prime minister zino zibbibwa zino ziri eno kati olwaleero yagambye abafudde buli babawadde family miliyoni 5 tezatuuse kati ondowooza obitegeera byebyo obuzibu bwonna we buli bwanguzi bulyake
n'abantu butalumirirwa ggwanga namuntu kulowooza nti Ssebunya ketuuse mu paalamenti n'ennyambala esuuti kakati ab'Nakaseke bamanyi no nti ab'Ekkalamojja be bamanyi abantu 9 okimanyi be bafudde enjala Leremonta ya ripooti nti abantu 9 be bafudde enjala Ekkalamojja naye nga tulina minisitule eyo tulina minisitule ya agriculture tulina minisitule y'ebigwa bitalaze baminisiters bayitirivu bali mu kinana n'okutuba naye obuzibu bakola ki mu paalamenti tebabeerayo mu ministries tebabeerayo kati ne weebuuza eggwanga abantu abali resourceful ne abatali resourceful bakola ki mu bifo ebyo naye ffe tuvaayo okubyogerako era biseera nga Kyagulanyi pulezidenti waffe naga bannange eggwanga lyetaaga kukyusa bano aba tebakyalina mutima gulumirirwa ggwanga wabula bannayuganda tulina kwerwanako kulanga tubakyusa mu mbeera yonna nga tugenda okumulamu gwe long term solution yandibadde ki mwenga abali ku ludda oluwabula gavumenti kubanga Ssaabaminisita bwe yajja ne short term twatunuulira abantu bano tekyazze ku mulundi guno omulundi omwaka ogwa 2018 ndowooza ekyali ebuduuda wajjawo resettlement plan ey'okujja abantu bano babajje ebuduuda batwala ebulambuli n'ekiryandongo n'ensimu ne zifunibwa wadde ettaka lyali inflated era nga bw'ogambye nti erina okuba nga awaayo ettaka n'okutuuka olwaleero bakyanoonyereza ennyumba ziri 10 ku Lwende zalina okuba nga zizimbibwa mu myaka 5 long term solution mwe ng'abawabula gavumenti mulowooza ki ekyandikoleddwa mu nteekateeka eno ekisooka mu byonna kwe kusooka okukyusa abantu bonna system abali olwaleero mu bifo bye balimu n'ekirala olwaleero Mwai Museveni omuggyako obuyinza obungi nnyo bw'alina mu constitution so nga constitution yali emuwa ebisanja 2 n'emyaka ng'awezezza 75 n'ezo zonna ennyingo yazimenyamenya dda kati olaba nga system zonna nfu zeetaaga okumenyamenya n'okuddamu okutereeza leero leeyirwe bw'ebeera nga Uganda train yava ku leeyirwe kw'erina okutambulira bw'ebeera nga baasi yava ku luguudo wabula eri mu bisiriko eri mu kuyingira wansi mu myala eri mu kuyingira wansi mu migga kati olwaleero mu byonna bannayuganda kye tulina okusooka byonna kwe kulaba nga system zitererera ddala okuva waggulu ku the first citizen namba emu nga ye president nti olaba institution zonna zaafa tezirina empowerment obuli bw'enguzi bungi obulyake bungi abantu tebalumirirwa ggwanga so ng'ebyo byonna biri awo byonna nga tukubaganya ebirowoozo nti ati munnange tuli setolinga abantu tuzimba amayumba tukole ki byonna ne bw'obikola ne bw'amagezi ne bwe tugawa mu paalamenti ne twogera tewaliiwo kikolebwa lwaki tewaliiwo willingness tewaliyo patriotism eri bannaffe abali mu office ezo so now kutereeza system ng'amagezi tugaleeta naye nga kuba ne bw'ogaleeta resettlement plan yakolebwa n'ensimbi zabbibwa leero olaba miliyoni 5 zalemeddwa okutuuka eri families z'abano abantu ogenda okulaba akawunga kalina ogenda Ekkalamojja tekatuuse ogenda okulaba ensigo ezirina okuweebwa abalimi b'e Nakaseke tezituuse so zonna long term solution zemwe tunajja nazo naye nga tutuuse kutereeza system ekyamazima tukyali mu bulabe bw'amaanyi Honorable President w'eggwanga agenda kwogerako eri eggwanga olunaku olw'enkya oba oli otusuubira bino biyinza okubeera ku bimu ku bya agenda byagenda okuba nga akoonako babanga issues of national importance zagenda okuba nga ayogerako agenda okujja lweyasembayo okujja waaliwo ettemu erya likoleddwa ku ba officers aba police bitundu ebyeruweero eyo n'ebitundu eby'embaale ewammwe eyo agenda kudda olwaleero ng'era enjega yino yagwiridde eggwanga abantu 29 ate nga tusuubira era ettaka likyabombulukuka ebuduuda baatugamba eryabombulukusa wadde teryasse bantu simanyi gwe olowooza kiki kyayinza okutugamba kyagenda okugamba eggwanga kuba tusuubira nti era ayinza okufokasinga ennyo ku mafuta n'emmotoka ez'amasannyalaze nga ku mulundi guli oba oliawo ekituufu Mwai Museveni munyenyeza mutwe ng'endiga etenda enkuba
kubanga nze neewuunya buli lwajja okwogera eri bannayuganda omutuuze nnamba emu olina okuba nga owabatuuze banne essuubi naye abatuuze bamutunulira kati ne tv bajjako nzije ne rediyo bajjako nzije edda ffe banalinga mbeera ne jjajja wange bambi n'amatovu keziya katonda amu ekimula ekyemirembe twajjangamu twaleetanga amanda olw'eggulu jjajja n'akutuma amaduuka amanda agakalebyo n'oteekamu muwulirize omusajja by then gakyalina obulumi eri eggwanga naye olwaleero omuntu n'ojja n'oyogera tetulina kye tuyinza kusalako tewaliiwo kiriwo wabula tuleeta piki z'amasanyalaze tuleeta motoka z'amasanyalaze ndabye mu kisenero leero yeerimba mubaleeta emotoka 11 bagenda ziteeka ku nguudo mbwe z'amasanyalaze lirale mu ggwanga lino erya Uganda ng'olaba mu kaseera kano bisoboka sincerely speaking ng'omuntu kiro y'akawunga eri 4 nga liita y'amafuta nakaseke eri 7 nga sukaali ali waggulu omuntu tasobola kuweerera mwana we mu ddwaliro temuli mu ddagala amakubo gali mu mbeera mbi abantu ekalamoja bafa gwe ng'ovaayo ng'oyogera eri abantu mu mbeera ey'okubalaata ey'okusaagira mu ggwanga n'okusaagira mu bulamu bw'abantu Mwai Museveni olwaleero obubbi bw'ensimbi olwaleero emisolo egibinikibwa abasuubuzi wano konteina eyali emiliyoni 8 eyali emiliyoni 4 kati emiliyoni 8 eyali emiliyoni 10 kati egenda mu biliyoni sente empitirivu munaga abanange tufa emisolo mingi naye tetulaba value for our tax for our money naye ng'obubbi bugenda maaso kati olwaleero ne bwajja olowooza kipya kikyagenda okwoke tewali era neewuunyo bakati bagenda mutandikanga muwa puroguramu buli ddakiika muteekeekaawo UCC muteekeekaawo njogere bagenda muwa puroguramu afuuse pulezidenti alambika nsonga zigenda mu maaso mu ggwanga oli mukulembeze wa ggwanga asobola okujja wabeera ayagaliddewo na honorable n'alambika ebigenda mu maaso tulina okuwa ne bannayuganda ekitiibwa okubeera pulezidenti olina okuwa kifuuse monotonous kyogamba it's too much bannayuganda Mwai Museveni alina okubawa ekitiibwa bw'abazze gye bali abawa alternatives olwaleero seminki ali waggulu olwaleero amafuta abavubuka bodaboda bazivugira ku tanka zikalidde bafuuwamu nfuuwa omuvubuka nolanga agiwunzise si lwa malala bati lwa mbeera naye gwe nova noga tetusobola sala ku musolo tetusobola kendeeza kawunga ng'eri Kenya omusajja akawunga yakasaza hafu olwaleero akawunga bannayuganda kwe basiibirire nakaseke ogenda okola abantu bagenda tandika okutondoka enjala abantu bali bubi naye gwe bw'ova n'oyogera gye bali katobawadde solution omuntu w'ebutiiko omuntu w'ekapeka omuntu w'ebuzimiiri ow'ekatale ka mmese akutunulira ng'alaba omukudaalira era abeera munyiivu gy'oli ayagala awulire nti bannange ensimbi zino ne zino twazirikavalinze waliwo yabadde azibbye bannange akawunga ak'enkumi 4 kakati nga pulezidenti kagenda baka 200 emwanyi bannange mugenda kuweebwa endokwa musimbe n'endokwa ensimbi ezalina okuweebwa abalimi b'emmwanyi abantu basimbe emmwanyi endokwa UCD etekyazigaba olwaleero ffe abatetenkana nogabana abantu baffe tubakoze tutya naye ebyo byonna effe tuvaayo ne tubyogera mukulu wamala bannaffe batulaba bubi batulabira mu anga embi naye nga tulina obulumi ku lw'eggwanga lyaffe ng'abantu b'e Nakaseke baalwana 500,000 abantu baffe Nakaseke abantu balowooza eyo mmeka y'ekibiina ekiri mu buyinza muli bulungi muganda wange bw'otuuka e Nakaseke disitulikiti enamba yetalina luguudo lwa koolasi oluguudo highway yaliwo yazimbibwa abasajja ba Amini Bobote yekyaliwo ey'okuva Bombosala mutuuka eri Nakasongola tuukira ddala eggulu naye okuva Luweero oyingira Ekiwoko Butalangu tuuka Ngoma eri yonna yonna Ekinyogoga Kinoni eyo nakulengera ne Ssaabaminisita nga mulunkinga oluguudo bonna abakyala yajjira na Munyonyi yajjira mu era ne mugamba nnyabo Nabbanja oyinza otya okujja okulambula amakubo ge Nakaseke ate gwe nnyabo n'ojja ng'osowoledde mu Kanyonyi naawe Sebunya okyalina kasayizi katono naye munajja mu gavumenti naawe bino jja bibeeramu ne mugamba nnyabo ekikulu kulaba nsonga z'abantu ebizibu by'abantu bikolebweko otherwise eggwanga liri mu katyabaga
tuli ku timing bo tuva abannayuganda bavaayo tewabalabya abasoga baabo bantu baga bannange kimala abantu bennakasike abantu bawukikira beebo onabadde abakyala b'ekiwoko nga tubatwalidde ku umbrellas kubanga bambi abakyala abo bakolera mu musana bakolera mu nkuba tugaba naye tubayambye tutya tubasituddeko tutya okubayambako mu mbeera eno gye balimu enzibu naye nga ebyo byandibadde bikolebwa olwaleero ligimu naye ligimu ebyo tebitunu wabula abantu babajjamu bujja musolo abakyala abo balaba abakolera mu nkuba babasolooza sente buli lwe bateekawo essigiri ne seppiki ng'oli akuŋŋaanya omusolooza atuuse naye bano bakoledde nteekateeka ki obawaddeyo ku seppiki wowe bakolera wayonjo ogenda okola bakolera wonna ttaka jjereere abantu be bawa emmere ttaka jjereere eriyo olwaleero abakyala kwe bakolera ekkuba eryo tuli banjidde ebbanga ddene luweero kiwoko butalangu just only 29 kilomita naye tuli banjiza emyaka kataana terikolebwa so nga ate abasajja abo n'abakyala bawaayo abaana baabwe mu lutalo ensendo negulwa mirambo negulwa maliba g'abantu ebaviiramu bwemage era ennaku ezo bwe nakwata omuzo nagamba sipiika ti mwami Museveni yamala okulwana eri ye yakunnumba ng'embwa eyasize ekibya n'ajja entebe bo badi ku dining balya naye abantu b'ennakaseke beerya nkuta baabo balaba beetetenkanya bakazi batu babeezeewo obulamu baweerere abaana basobole abaana baabwe okubeera obulungi naye nga tewali ene effort ekolebwa gavumenti eno okulaba nga abantu ababeera bulungi olaba tugenda kumulamu katono nnyo bwe tunaakomawo tugenda kulaba ate ensonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga tugenda kudda tulabe enteekateeka gye mwakoze mwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti mwegasse wamu bali baagaye bagenda kuba bakuba bakiyita batya kuba kinywa mwagaye mugenda kwegatta ne bagakaliw tuje tulindire ekyo tugenda kukuba kati kinywa anyhow katujja obubaka buno tugenda kudda n'enteekateeka y'omukago gwe bakoze ate ne by-election zigenda maaso esoroti eyo gyaggwe ya mulundi guli epalisa wali egenda maaso bano bagambye FDC egenda kuwagira bano luli bawagira wa FDC soroti kinaabeera kita ku mulundi guno katonyo katukomewo n'ensonga ezo. Yes, tukulisa mubako obwo mulebe wa Soul TV tukyagenda maaso ensonga ez'enjawulo munyo ku maca tune honorable munaffe Allen Mayanja Sebunya mubaka w'ebantu ab'Nakaseke Central tulambika ensonga ez'enjawulo tugenza okuwummulamu nga ye atugambye nti okubeera kwa president enkya oba oli awo tasuubira nnyo essuubi ligenda kubeera nga liweebwa bannayuganda okusinziira ku kuli okw'emirundi ebiri okwakayita okw'omuddiringanwa kale eyo ndowooza ya honorable tunadda ate ne tukubikubuuza wiiki ejja nti watugamba yatugambye kino tulinde bulinzi enkya president bw'anaabazze okulambika eggwanga aba era ne babeesunga honorable ddala ekitundu kino ekya palisa gogonyo mwasazeewo ne mugamba mugenda kuwagira muna FDC yagambye egenda kuwagira muna NUP munaffe Oporoti negamba nti mwabawagira ku mulundi guli mu Soroti East ewa Atani NRM negamba kachange enyumirwa by election ate zino ezisigadde temugenda kukwatamu wadde ogatta amaanyi nga tukitwala nekiri ekyaliwo sabbiiti ewedde sabbiiti eno era ntandikwa sabbiiti eno bwe mwali ku Africana twalengera FDC People's Progressive Party twalengera twalengera Jema FDC ne NUP okukola omukago ogwawamu ne mugamba n'okugamba nti awamu muyinza okuzira boycott bwe muboycottinga ani abaafunamu mpozi mu byonna tusooke tutunuulire ekinyusi ky'omukago guno nze ng'omubaka ndi musanyufu era abantu bannayuganda bujjo kibalindirira abantu b'Nakaseke era bujjo bamanja ti naye ababaka tugambire mube bumu ng'abali ku opposition embaga bannange ekikulu kya byonna naffe era kyetwagala era kyekirungi so bwe wabaawo enteekateeka nga zino bannayuganda era awo kitegeeza ne bwe tuba tuli mu kizikiza naye bw'olengera akasubbaawa
mu guzikiza ogunene oba n'essuubi nti gy'olaga at least wayinza okubaayo ekitangaala ekinene ekiyinza okweruka. Naye bannayuganda nsaba mbajjukizeemu mu 2015 2016 waliwo TDA the Democratic Alliance yalimu Kiribati Bukenya, yalimu Amama Mbabazi, yalimu Mau, yalimu Besigye be baali ku driving seat n'omugenzi Nsubuga abirekeraawo Matthias Secretary General DP. Yes, Katonda mwekimula ekyemirembe ye yali sekretary w'omukago ogwo fact. Naye ku abo bonna nga bwe mmenye abana abakyali abalamu abasatu Mau, Mbabazi, Kiribati bonna baddayo ewamwe Museveni. Yes. Leero wali wani retired Kano Kizza Besigye. Kikulaga ki nti omukago guno oli ayinza ogaaje emikago tuze tugiraba naye tugamba ekigwa ekimu tekirobera baana kukola ki kutambula oba kuddamu kuzanya. Jeremiah wamala okugwa wali ekigwo ogenda omulala ate akutte ekipiira akikola ki ali mu kuvuga ati tulina okuba bannayuganda n'essuubi bino era nange ffenna nga bwe tuli mukago kyensaba bannange ti mu kaseera kano titubeera ku showbiz tituba mu bintu byakweraga naye tube n'omulamwa okusinziira ku bibaddewo eby'emabega. Tekisinga obukulu ffenna si kyani akulembedde si kyani ayogedde ennyo naye obumu n'okugatta amaanyi kubanga eno ligimu eya Museveni eya dictator ng'ekozesa emmundu ng'eyingira mu nyumba y'omubaka Adeke Soroti lwa mpaka n'omenya buli kimu n'otuuka mu kisenge buli abadde yonna n'omuwamba foomu zonna eza FDC n'ozitwala nti weetaagawo obumu n'amaanyi okugatta amaanyi oba oliawo okulaba nga dictator tumulindigula ekigo kubanga emabegako ojjukira ebyali ekayunga twalinayo candidate ng'aba NUP nakwedde naye ebibiina ebirala tebyalabika ne tugenda omolo NUP era twalinayo Toliti era ebibiina ebirala tebyalabika. Kakati eno Esoroti gyetwalabidde President Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali ne Kizza Besigye nga bagasa amaanyi naye era nga kutuuka ku gulani mu kukuuma akalulu ng'era olaba FDC yali ku front nga wabulamu amaanyi. Kati amaanyi gano bwe gaba gaze bannayuganda balina okuddamu essuubi n'okuba oba oliawo n'ekyebalengera mu maaso ng'onoowangula dictator olina kubeera bumu. Era bannayuganda nze abantu b'enakasike mbadde nga mbagamba ffe abakulembeze waggulu bwe tulema okwegatta waakiri mwe mubeere bumu abandaba nga temukulembeza amawanga yadde madiini oba olyadde ebiina by'obufuzi wabula ekikulu kulaba eggwanga lyaffe eryajja mu kuyiwa omusaayi Nakaseke Luweero Kiboga Nakasongola mu myaka gya 1986 tetwagala tuddeyo eyo. Oli agamba bannange ekimala kituufu naye tetwagala kuddamu kuyiwa musaayi. Museveni nga wagenda n'olwana kati emyaka oli mwana ogamba oyagala kujjako nakyemalira baamiini b'obote naye ng'olwaleero naawe olemedde olegenda myaka 4 obuli bw'enguzi bufuuse obuli bw'enguzi obulyake bufuuse obulyake emisolo giri waggulu. Tugamba bannange twetaaga peaceful transformation oba okukyusa obukulembeze mu mirembe naye byonna bijjawo lwakulaba nti abali ku ludda oluvuganyuma twegase nga tuli omuntu omu. Olabye bwe tugenda awo omwaka ogwa 2020 oba olya nga tugenda mu kalulu ka 2021 mwena kye mwakola mwakitanga Democratic Forces of Change era mwagezaako ne muzinga ekintu ekyefaananyiriza ekikolanga kino kye mwagezezzaako kukola. Omuntu omukakasa otya nti ku mulundi guno kye mwakola luli kubanga buli yalina ambitions ezize. Retired Kano Kizza Besigye agamba omusajja mundekere mukuttemu emirundi 4 ngudde naye emirundi 4 nkyamusobola nkyamwewulira. Munnaffe principal najja naga nti ate nze nsinga gwakulemya emirundi 4 kati ku mulundi guno bwe mba mutandikidde eno wansi munnayuganda ayinza okubalabanga bajjooka. No nze kyekiri bwe nabadde ntandisa bannayuganda bandabye nagambye nti wakati mu kizikiza bwe tulengeramu akasubbaawo akaaka wadde kakyali katono naye tuba n'essuubi
ogutangalo ogunene gujja kwaka. So bannayuganda kibi nnyo era bw'osanga omuntu n'akugamba nze nva maaso nafadda oyo otwalanga misinde. So na mukyo nze nina tulina okuba n'essuubi kibi nnyo era kyekiri kye nagambye Mwami Museveni bajja okwogera tawa bannayuganda ssuubi nti kati bw'wabaawo ekiriwo ekitabaddewo kiba kitwongera essuubi biri byonna ebibaddewo. Nagambye ekigwo ekimu tekirobera baana kutambula na kugenda mu maaso n'ensobi ezikolebwa abantu zisobola okuterezebwa. Nze mu byonna bannayuganda kye mbasaba tuleme kudda ku social media ate kampa olaba eya Nuupu ate kuba FDC. FDC ng'olaba eri mu kuba Kyagulanyi eri mu kuba NUP. Ebyo tebiyinza kutwala ggwanga lyaffe mu maaso wabula obumu n'okulaba nga twogera ku bulyake ku bubbi okutulugunya abaana baffe abali makomera basegirinya ba political prisoners abaana baffe abali mu kalulu nga bali makomera. Kati bwe tuwa exposinga ligimu eno ne twogera ku bintu ebikolebwa ebitagenda bulungi ffenna nga tuli gitole tuba n'essuubi. Kati Mass Party wali weekwesa omukisa gwammwe mudde eno mulimu kwesabula kwetwalaganya kati yo ng'ekonsolidatinga ng'ekuba ki Mass Party gyogerako naye ekuba mwera naye ine ebizibu bingi toleeba erumye ne Soroti olaba ate Vice President ne Captain Mukula ayogera birala Jessica Lupa ayogera birala. So ndowooza olaba era ogenda okulaba n'eri waggulu nga abantu si bye bitambula obulungi ennyo wabula lwakuba nti ffeeno bayirawo omuntu akutya ate mwana wattu gwe gwotya ate yaba asinga ennyo n'okutya. Kati olwala gyoyita Mass Party teriyo na Mass Party yeni eyo gamba enaale anti yebatwalaganyira n'ogenda mu Parliament era numbers era fact waliwo yakyogedde mu Parliament nti Mass Party mbuuze mu Uganda teriyo Mass Party. Mass Party olwaleero ffenna ziba Mass Party anti by the medical strength NUP fetukiriza yawangula akalulu mwalaali ne babalayiza ku mpaka musajja nakozesa emmundu byali byakalulu kugenda kukakasa olwo gwe balayiza gwe bamanyi ye president. Omusajja lwe yalayira Mwami Museveni yaleeta amagye ku ofisi yange yerumpewe walayira yatebereza erumpewe wali kikamulo wagala kuteerawo nsasagge omusajja n'aleeta amagye liyale nga wonna street ze Kampala twalengedde ne Kenya baatutta amagye olwedde okulabika nti embeera ebeera nzikakkamu no naye ate Kenya njawufu nnyo toyinza nagikomparinga olwale ku Uganda kubanga olwaleero olaba ne bino Mawubi yagenzeemu simana atudde ne Mwami Museveni si bwe batyo bakole ebintu. Mwami Museveni toyinza kutuula naye kuba ye musajja mulimba bw'akugamba nti ajja ku Soroti olina kugenda mu kikuubo ojja omusanga naye kati Kenya of course amagye bwe gagenda tegagenda kuba bantu nga wano bwe kibeera wano okubatulugunya n'okubawamba wabula okukuuma emirembe kye tusuubira era akalulu katambule bulungi era waliwo democracy. Musajja Uhuru ali mu kusomba mu buziina bwe olwaleero mu State House abutwale gyagenda okuwumulira naye Mwami Museveni akulaga ndowooza n'ekyapa alowooza ekya State House yonna ziziri ndowooza alowooza kati ayagala kiso kyakize emmanya ge no ebyo bintu bya bannayuganda bintu byansi ogenda kubireka eggwanga byo birina okutambula. olaba nga tufundikira olunaku lwajjo mwerabisizza mu Parliament nga bwe mutera okugamba ku nsonga za munaffe ssentebe w'akakiiko akaalo ku gavumenti omubaka wa Badeglaib Mapinduzi Ojara akati mwe ani yawubisizza principle n'atamanya nti ekisanja kitambulira emyaka 2 n'ekitundu mwakikoze mu busungu okulabika nti ebyaliwo mu March ku mbaka zaake ne mwagala kumulereza mwe mutyo nga mujja kakiiko speaker n'aba ruling out of order rule of procedure number 195 ne 196 ne bagamba nedda mumuwulirize mumuwe mugenda kukolagana mutya ne munaffe Ojara Mapinduzi kubanga ekifo ekyo ekisigaddeko ate nga mulabika nti waliwo controversy etambula akadde kano. Kale speaker weewaawo aba alina obuyinza obwenkomeredde kubanga ya governing house era obuyinza rules of procedure zimuwa okuwa ruling oba oliawo gwomubaka olina kwapiiringa bwapiirinzi ruling speaker gy'aba akoze naye bw'oba okitunuulidde era obuwayiro bwe bumu obuli mu rules of procedure
buwa chief whip chief whip olwaleero Nambeshe si principal nga gwe bobadde ogamba Nambeshe anti yaddayo eri n'ategeezera principal yagati ono muleete ono musikamule yooti Nambeshe alina obuyinza obwenkomeredde okukyusakyusamu oba oli awo mu bukulembeze bwe bw'alina abantu baali mu kutambuza kubanga ye chief whip wa wonna ate era nga mu opposition kubanga olwaleero mapenduzi musajja wa FDC kakati kitegeeza ogwo omulimu gukolebwa chief whip si Kyagulanyi owa NUP naye nga obuwaayiro buwa chief whip ovunaanyizibwa naye tomanyi kuba wabaawo ng'omuntu olaba takola bulungi tawa service delivery ennungi osobola okukolamu enkyukakyuka n'okola nga mutereeza system naye ng'ekikulu kyakulaba nti mu parliament mu organi zonna wabeerawo obuweereza obulungi kubanga akakiiko kakulira aka local government public accounts committee local government kakulu nnyo ke katunuulira obuli bw'enguzi obuli wansi eyo yonna mu local government mu bwameeya yonna eyo wansi ku ground kitegeeza mulimu gw'amaanyi ogulina okukolebwa ng'oba oli awo Oweekitiibwa Nambeshe bwe yatunuddemu ng'alaba oba oli awo ovunaanyizibwa buwulageeyezaamu naga akatukolemu enkyukakyuka naye rulingi speakers ruling bwetu bwe yatamu naye ne tulowooza tusobola okujja apiiringa era kiyinza okutereezebwa kuba ntijjukira ndowooza yali parliament emulundi ogw'ekkumi ndowooza lembaka ow'ebugweri Abudu Katuntu ku Kosase era baali bamutwalaganya bwe batyo ebintu byakiyita mu luggya n'apiiringa ensonga n'asigala ku kifo ekyo then ne parliament ndowooza ey'omunaana yali omubaka ndowooza w'abakozi Samuel Omoki ne Banyenzaki oye baabatwalaganya ndowooza olaba kakati ndowooza mwagala lweta president eri yaliwo parliament y'omunaana ate ono n'akiyitako ate kati wano waliwo oba oli awo amaaso bwe gatunuddemu abaana n'ebya naye tulowooza nti ebyo bisobola okutereezebwa akaseera konna ebyo okwerumaaluma okwo kubaawo ola ne kuba mu famire ne weekabeera maka nga mukyala wange Juliet Nakavuma mwagala nnyo niira tusoobagana n'angamba ekiga ne mugaa ngamba kino ngamba anyiize naye nenyiga so kati ebyo bibaamu ne mu bukulembeze Honorable nga tufundikirira ddala njagala message gy'oyiga mu kalulu Kenya koogereko byasigasigazaayo kampeni zifundikira lunaku lwa 6 bagenda kulonda ku Lwokubiri Uganda eyiga ki mu kalulu Kenya era kiki wandibadde osaba mu nteekateeka eno akalulu ka Lwakubiri ndowooza yes era nange ntuula kakiiko ka human rights eddembe ly'obuntu mu parliament naffe twali tusabye ng'ababaka abatuula kakiiko ako tugende tutunuulire okulonda okwo naye okusaba kwaffe oba okuddibwamu kwaffe kubadde tekunakolebwa naye nga nange tusuubira okwegatta okugenda ne Apollo emirimu gyagenzeeko okutunulira akalulu ako mu byonna saba Odinga ne Ruto akalulu ako kaggwe emirembe kubanga Kenya bwenyiza ekyamazima naffe eno tulwala ssenyiga kyentegeeza mu kintu ekisobola okuba eri singa tekaggwa bulungi naffe eno kitukosa ekisooka entambula yaffe ey'amafuta ey'ebyokulya tuli mu South African community kitegeeza tubeera affected business wise politically ne mu byokwerinda so nja kusaba banna Kenya abali ku Salt TV tukume emirembe abali mu kalulu tubeere twongere okwolesa obugunjufu nga bwe tulaba Kenya weewaawo waliwo ebyaliwo emabega naye tulowooza olwaleero tusaba mirembe gyokka akalulu ako kaggwe bulungi ekirungi Kenyatta yagambye sigenda kudda mu kalulu kano ku lw'emirembe omusayi guleme okuyiika kitegeeza kinaava eri kampu y'Odinga ne Ruto okulaba nga akalulu kano kaggwa bulungi mu mirembe kuba naffe bannayuganda kitwagala naye ne Museveni naye akoppe ku Kenyatta aweeyo obukulembeze emirembe Mwai Museveni ozingula ebikunta byo kuva mu State House Nakasero n'entebe
odde lwakitula mu mirembe bamuwa mandate nga tetukusindikiriza lwaki musindikiza nga bamuwa mandate bagenze kuyiwa musayi nga gwe wakola so njagadde nkikwanaganye naffe tubeemu ebyokuyiga abakulembeze abaliwa noba oliawo eggwanga lyaffe linaaterera tuleme okufa n'okuttibwa ng'olwaleero ebyaliwo emabega mu mbeera eyo. Honorable Joe nga tufunikira ddala Honorable Minister wa Justice and Constitutional Affairs Norbert Mao yabadde mu kakiiko kammwe n'aleeta 7 points zagenda okukozesa ku abuse of human rights kubanga mwe mumutaddeko ndowooza ekigezo ekigenda okusooka kyabaka bano ababiri era nga tukimanyi nti Minister wa Justice and Constitutional Affairs almost yabavunaanyizibwa ku kooti zonna kakiiko by'okulonda ba registrars bonna dokita eyo ebeeramu justice. Simanyi opinion yo olaba alina gy'abatwala oba buli munnayuganda okusalawo okuva eriye kubanga omutwe buli omu Katonda yamuwa gugwe n'obwongo yamuwa bubwe. Naye olwaleero bw'otunuulira nti Mao ayinza okuba alina ebirowoozo ebirungi naye gy'agenza okukola nabyo tubalaba. Olwaleero bw'otunuulira Betty Kamya n'agamba tuleese lifestyle auditing tulwanyisa obuli bw'enguzi n'agamba bagende kompola kakati olwaleero zino zonna points zeyaleese zeyatwanjulidde nnungi bati gw'ogenza okukola naye omwana wa Katonda tayinza kutuula na mwana wa sitaani ku mmeeza emu ekyamazima tebisobola kutambula so kati olwaleero Mao byalimu oli mu kwerimba kubanga olwaleero zonna institutions Mwami Museveni yaziteeka mu ngalo 5 bweziti so ojja kubireeta bakulimberimbe nti otaddeyo ba political prisoners era mu kaseera ke kamu ne basegera tubalabe nga bateereddwa obaoli okuba naffe kye tusaba era kye twagala naye ng'ate obaoliawo okutyoboola kw'eddembe ly'obuntu ate kugenda bugenzi mu maaso obaolio n'okusuffocatinga civic space abantu okubeera nga balina eddembe lyabwe eryokwe freedom of speech freedom kweganga liberty oba eddembe lyabwe nga mu chapter ey'okuna mu constitution ng'erambika obaoliawo eddembe ly'obuntu eri bannayuganda nga lyongera okulinyirirwa. Mwami Mao tukusabira gy'olaze obaoliawo bikutambulire naye ffe okusinziira ku presidences ezibadde nga zibeerawo abakulosinga abantu abagenda abatayimiridde bulungi bamaliriza si bulungi naye bannayuganda ekirungi bo we bali era baba bakulaba. Badde nsaba osibule abali ba Soul TV ate tufundikire. Mwami Wamala nkwebaza ne management ya Salt Media, Salt Radio, Salt TV olw'okumpanga omukisa ng'omubaka w'abantu ab'esiimi aba Nakaseke Central. Mwebale nnyo mwebalire ddala abantu b'e Nakaseke nja kubasaba tukozesa akaseera kano akasizoni naye abakugu bagize bagamba tugira tulindako okuteekayo kasooli n'ebijanja naye muwogo osobola okuteekayo naye kasooli n'ebijanja tulindemu era nange namaze okuteekateeka emiti gye giri ewaka gye tugenda okugabira abantu baffe sizoni eno okulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi. Twaleese ne pogwamu ey'okuzimbira abantu baffe ebyoto bya bwereere buli maka kati sofa tugeze mu bantu 2,000 aba coordinators bange mukole omulimu omulungi okulaba abantu abo nga bafuna service ezo z'omubaka wendi Parliament eddoboozi ndituusa mu bukiiko gye ndi zijja n'eyo muba mu mpisa okubatuusa Kamawole era nga 26 ng'omubaka ntegese olusiisira lw'ebyamateeka okubasunsulira ku tteeka ly'ettaka ery'obusika mulitegeere kubanga lireese obaoli obuzibu mu maka gaffe ne mu bitundu byaffe abantu b'ekiwoko Kikamulo Butalangu Wakyato mwebala okubeerako ne bannayuganda mwena neyanza nnyo neyanze gensigadde nze Alani Mayanja Ssebunyumba mbaka w'abantu ab'esiimi era ab'ensonga wangaala nnyo Ssaabasajja Kabaka. Kale bw'otyo tutambudde olwaleero n'omubaka Alani Mayanja Ssebunya tujja kubanga tusukawo akatugenda ate mu sports ne bannaffe tukwagaliza akaseera akalungi.